mbagala nnyo yona gye musinziira okubanga mugoberera omukutu gwa Uganda lifestyle. Nze Segawa Morishid. Kati waliwo omukyala eyazaalira omuyindi. Sawa zineno anoonya buyambi. Omwana gwe yamuzaalira tayina ki kya kumuliisa. Then era waliwo n'omuyindi omulala onyageze maso n'okubanga akuba esasi era n'ava mu bulamu bw'ensi. Kati omukyala Aisha Iboro ono nga mutuuze wa saidi zeyo mukono Kiwanga ono yageze maso n'okubanga alajana mu maaso ga bannamawulire ng'asaba Prime Minister omukyala Robin Nabbanja n'omukulembeze eggwanga kenyini ng'abasaba bamutaase bamuyambe olw'ensonga nti omwaka oguwedde mu 2021 bawe era tegerekeseko nga Ishawan Vishal Komal ono yava mu bulamu bw'ensi naye agamba nti bawe we yafiira yali ayina ebyobugagga ebiwerako yayina kalina yayina amayumba kosa n'amamotoka era agamba ye mukyala omukulu owono omwami naye bakoddomi b'omugenzi okuli Jagdev ne Rohit ono agamba nti bano bagenda maso n'okubanga babuzaabuza Sezaalawe era nti Sezaalawe tategeera Luganda tamanyi Luzungu bino Luswayiri tabitegeera tamanyi ngeri ki gy'ayinza kutuula naye kumunnyonnyola nsonga ziriwo agamba nti baneeno bamukugira okubaako ekintu n'ekimu kyafuna kuba yagamba saagala bya bugagga ni at least ko njagala ekintu ekinaavaamu akasente akanaalabirira omwana wange mukazi wattu yazaala mu musajja muyindi kiregeeza nti eri ewaabwe India toyina ngeri gy'ojja situla mwana ogambe nti nno omutwala buyindi mu famire yaabwe kubanga ne sente zenyini eza tiketi okumutwala okumukomyawo wa okumutwala gwate gw'okomewo mwatto oyinza okwekanga nga kakasente kasobola otandika obulamu bw'omuntu kati sitera nnyo kuwulira bakazi bafumbiddwa abayindi mbadde ntera bawulira mu bachina ate era kizibu nnyo okuwulira nti omusajja yawasizza omukazi omuyindi kati ndowooza noono y'omu mu bangi abasobola okubanga yeewangulira omusajja ebyembi bambi Katonda yamusobozesa kubanga awangaala naye era bw'atyo n'amumuggyako mu kiseera kino eno alajana asaba buyambi omukyala Aisha Iboro asaba buyambi bawe yafa bawe yali muyindi yaleka ebyobugagga naye aba famire tebamukkiriza kubaako kintu na kimu akyatwalako ebyobugagga ebyo biri wano mu ggwanga lya Uganda kiregeeza era newaba agenze mu kkooti eri agenda mu kkooti eya Uganda kati simanyi inayina osobola omutaasa mutaase mu mbeera bw'ekyo nonno kati awo nga tuvuddewo mu ddwaliro erya St Francis Mutoolere nonno lisangibwa saidi zeeyo ekisolo omwami ategerekeseeko Patel Kuntaj myaka 24 ono abadde ayina adiweya mwakola omusajja ategerekeseeko erya Iroida Gumizamo myaka 21 ono nga musirikale era nga abadde akola omulimu awo ogw'okutebenkeza n'okwasisa amateeka mu nkambi y'abanoonyi b'obubudamu esangibwa eyo Nyakabande gy'esangibwa ono teri yategedde kyamujja mu mbeera ku lunaku olw'okuna zabadde 8 bagenze okuwulira ng'ono alumba omuyindi ono ne yeesogga munda era ekyazzeeko kwe kuwulira ebyasi oba ekyasi ono yaddusiddwa mu ddwaliro lye nkugambye era St Francis era bw'atyo bw'atwalibwa eyo ne bagenda maaso n'okubanga bamuwa obujjanjabi obusookerwako naye ebyembi zaabadde ziwera ssaawa nga 2 ez'ekiro ne bababikira ne babagamba nti ono yasobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi kale kitalo nnyo kitalo ddala ye omwogezi w'ekigali region amanyikiddwa nga Eri Mate
Ono yagambye nti ono bageze maso n'okubanga bamukwata era bamukutte. Ayongera bannyonnyola mbeera ki yabaddewo era kye kyamuviiriddeko okuba omuntu ene esasi. Ki ekyamuwaliriza okutta omuntu ono? Kale nonno abantu babadde akozesa mu adweya abagenze maso n'okubanga bakukuluma bagamba kati bote bamanyiwa na ki kyakuzaako kubanga mukama waabwe bamuse. Kitegeeza mukama we baba musise n'obukulembeze bugenda kukyuka. Abadde manager bamukyuse, abadde ono bamukyuse, oyinza okwesanga nga bakyusizza ate agenda kujja mu kifo ky'olimu. Kale bwe bweraliikirivu obuli eyo naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala. Abasirikale simanyi oba nabakati beetaagisa kusooka kkebera mitwe, kubanga nawulirako awo kwa lipoota eraga nti n'abantu abasinga obunyi mu Uganda obwongo bwabwe butera ne buno bamukko. Ate era ne wano eno mu kukebeza ababoodabooda oba okuwandiisa ababoodabooda era baalaga nti waliwo ebimu bye balina osooka obbakolako: okkebera amaaso, amatu, ate era kikulu nnyo n'okkebera obwongo bwabwe, entegeera yaabwe, okkebera emitwe gyabwe. Kale ndowooza nti waliwo abantu era situlu naddala bano abakwata ebisi nabo beetaagisa okkebera emitwe gyabwe, kuba omuntu munnange w'otuukira okuba muntu munne esasi ekyo nakyo kibeera kirala. Kati munnange bwe bityo bwe byabadde nga Iroida Gumizamo ajja omwami Patel ku ntaagi mu bulamu bw'ensi, bwe bityo biri nze Seega wa Mulishidi.